Bobi Wine avuddeyo n'ategeeza ku kamera ze baamuteze mu kifo kye esayidi eno, ate nga omuyimbi King Saha munnange ab'e Japan abagonza omuziki nabo ne bakkeereza esayidi eno. Bampita Jaminati era nga nsinziira ku Jaminati UG. Ngenda kubeera nga ntandika wali, kansooke nkutegeezeeko nti nno esayidi eno ku mukulu Bobi Wine era nga wali ku kitebe ekya NUP e Kavule muganda wange. Bobi Wine yavuddeyoko wali n'ategeeza n'agamba nti nno baataddeyo kamera ku mulongooti okuliraana munnange ate ekifo kye, era nga n'agamba nti nno kamera eyo nti nno yabadde etunudde ate mu woofiisi ye. Yatutegeezezzaako ne ku makubo wali okugenda ewuwe ewaka we nti nayo baataddeyo kamera kw'ossa ate n'e Busaabala ku mazzi, naye nga byebyo munnange ate ebiri mu kugenda mu maaso. Kaakati n'akatambi, era nga bw'olaba akatambi kano nga bw'okalaba kabadde katredinga wali ku mukutu munnange ate ogwa TikTok. Nange eno gye mulaba ye ofiisi ya pulezidenti wano waffe NUP e Kavule. Kakati abakulu bano aba rigimu baasalawo bateekewo kamera. Ozaadde tebalina ngeri gye balabayo, ne basalawo bateekewo kamera ku mulongooti yiiyo ya bbulaaka kanje basikire. Eyo gye mulaba. Baagala balabe bulungi buli kyaliko. Bateeka endala e Busaabala mpanvu bitya, ne bateeka n'ewaka e Magere. Kati kwegamba ensi mwe tuwangalira yiiyo, nammwe omulongooti mugulaba yiri waggulu. Mulongooti gw'ani guno? Kampani ki oba? Byebyo nno munnange ate ebiri mu kutambula esayidi eyo ku mukulu ate Bobi Wine esayidi eyo. Kati awo kankugyewokko ate nkutegeezeeko nti nno mwana mulenzi munnange ate King Saha ab'e Japan munnange ate bakubye omuziki, era nga actually show yabadde successful kubanga ngezezzaako okulaba akatambi oba obumu ku butambi munnange ate ng'ali mu performinga. Show yabadde bambi successful era nga bw'ogezaako okulaba n'ako akatambi akabadde katredinga wali ku mukutu. Bw'atyo nno yabagunza omuziki bambi ate ab'e Japan wali wonna kyabadde kiriya nnyo. Kakati ngenda kusaba vidiyo gimpe like, kasita obeera nga tonnaba kusubscribinga ate nakyo kikolere ddala. Ngenda kubeera nga nkomawo bambi ate maaso eyo katono nnyo bwe nti.